Mengo. Oba nasomera Kasongola Ambe. Nasomera Ambe. Menga. We're trying to play some international vibe. Bro, I see some schools here. Shout out to Center students, Center Students, yeah. Maryland, Marcos Mengo, SS, St. Peter's, Nalia, Uganda Matters, Namugongo, St. Mark, Waliwo watuwo oyinza oba wasomera ewantu St. Joseph. Naye nga bo they don't appreciate what you are now. Kati abantu ngaabo sina budde bubakoonako. True. No way. Nenze high school, ebyadda high schools Gye nasomera high school, gye nasomera wamuneetereza Eh. ne mu appreciating what I am now. Eh. Nja kuyisawo amasomo. Tembuza Kayisaawo kati. gyewasomera Eh. we celebrity yavaayo nga Bangi bangi Bangi. Bangi babiri. tulina nsawo. Tulina Zawi, Bajjo, naffe ffennyini. John K, tulina Edwin, tulina Bash Kabejja. Kasule Secondary, mwe muliko. Negye twali naye nze abeeyo gye nasomera Strive. bwe munansiima kyekola kati Eh. nja gayisawo We talk about those schools in Jinja and I talk about those schools in Kabalaba twaliyo ku Makerere. Big up on you. Yeah. Tubadde tugenda komawo even this tujja kudda enabeke. Kulabye St. Joseph Nagalama. Nagalama, I know that one, yeah. Gayaza High. Gayaza High. Citizen, serious, eno si joke, era ddala, era ddala Citizen twagendayo, basha baliko nageza okupata Interact. Citizen wano. Yeah, nalimu Oh, Namirembe Road. nalimu senior 3 year. Twali tugenze for Interact, Basha, I think you remember. Spice yali asomerayo by then. Interact Club yaffe yali egendagiramu neyaabwe. Waliwo kyali wange rapper bamuyita Glad Mola. Twakola, it was like a joke, kind of joke. Ne Spice ebyaddala yali asomera. Ebyaddala, Ebyaddala, ebyaddala. Bali bana, bali banya. Spice n'ava tukuba ne ka dance. Eh, nga ffe baanabe nga tukuba break dance awo ku ssomero ne big boy. Ah, back in days, eh. Ebyaddala. Back in days. Ebyaddala. Urabona, yesterday nabadde mu waliwo group gye tulina ya primary. Imagine WhatsApp group ya primary. Primary. So omwana n'akugamba Lindako nga ba primary oba abali mu primary school. That year bali ku That's good. essomero balita Maryland Paul, that's in Ntungamo. Ntungamo, Kati twali yeah. Kati waliwo group y'abaana gye Sonyiwe, twejuka bya ssomero. Then abadde abaana bangaseemu ndaba some P6 primary. Kati omwana ate n'atugamba nti mwana mujjukira headmaster we yatuwa zaali question, yatugamba tusettinge questions 500, tusettinge questions on our own, then tuwe ne answer. You set your questions when the answer. Ne answers. Bakenyini oba ogenze kuyita. Naye nze kyenzijukira, twasomera mwana primary ewakiyimba, abasomera ku Mapeera, basomera mu masomero ga Faago, batumidde kwaffe nga enkuba wetonnya ng'amazzi gajjula mu kibiina, rise shine, amazzi nga Mu mataba eyo, gajjula. mu Bashi najjayo ko for holidays nga tusoma fena naye nga ategwa okusomesa akuna sosa ategwa obulabirwamu ne bamugoba ku ssomero lyaffe. Basi ne bamugoba. Ne bamugoba. Ah, nze tebangoba. Yajjanga n'ebidde. Rona, Eh, ate nali mu senior in high school, Eh. nalina ekitabo nga mpandiika ennyimba bwe zityo. Eh, Onakimanyi? Yagamba yayimba. No, nali siyimba. Omuwandiika Kati kyaliwo ekiti- Nomi yakikolako. Yagamba yasogera mu kuyimba nadda mu bwa MC kati. Rona, kyaliwo ekiti, waliwo newspapers ezafulumanga Bazibaamu zigiramu ennyimba ezo, lyrics. True. lyrics. Etwakola- Kati nze nazijangayo nenziwandiika, kati nenimba abaana ku ssomero nti nze nziwandiika, nti nziwuliriza. Nowandiika. Nzifuna lyrics nezo. Kati Master Kasasa yajja n'akwata ekitabo ekyo, naye banange ekyo kimisiri kyeraba, naye even up to now bwe mugamba naye wadde ekitabo kyange ekyo. Big up on you one Allah Stella Blood gwasinga muzerwa kubanga otulomesezaamu awo mu kutandika sinamutegera Blood. Atalasi, Eh. atalasi. Mugabe mukulu yadduka embalala, yava e Kampala nadduka quarantine, yatujja e Kampala just to promote. Ya stop promoter. Yadduka ali Mbalala wagiwaawo ate kyamuyamba teyali kuba abatambula, yagenda bukyali nga tebanaba kujjawo ntambula, ali Mbalala yangambye Blood munkona. Kyasinza okuluma nalabye abantu abatambula nga baddayo. Ya, abatambula eyo, betambuza bigere. Nange nabalabye Kampala nga ddema. Gamba tulina ennaku, naye waliwo abantu abalina ennaku serious. Eno embeera amazima gali nti enyigiriza abantu bangi bangi. Ddala ku musiwa. Kino nkisaba security bane, mbasaba mukole nga president olaga, temuyingira mu mayumba g'abantu. Temutusanga kabalaza, muleke bwabanga tali kukuba, tali mu kutambula. Omuntu ate bwomusanga, waliwo embeera nti omuntu omusanze atambula, alina weyebase, ye ogumya agenda mu kyalo. Waliwo abantu bankubirako essimu, bankubira ku Lwokuna, abantu benakaseke eyo, ne bagamba nti abasirikale babakuba emisana kyere, ne woba oli mu distance bakusanga emisana ng'otambula, ne bakuyisaamu emiggo. So abantu benakaseke, abasirikale abavunanyizibwa ku mbeera eyo, mbagamba Mukikoleko. mukakanyeko ku busungu ya, kubanga bano abantu bemukuba si be bantu bemubakuba. Sigamba nti babbiye ya, si babbi, si baki, wabula kakanya obusungu, abantu mubakwate nga muno bakwata. Omunne womugamba tukola bwoti, tambula dde ewaka, Yeah, bwoti ajja kutambula okusinga omukuba emigo ya. Otherwise, Gendeze ku busungu abasirikale. Tulina messages endala awo, nejja kwogera ku schools zendabako. Okay. I see students from Chapa. Is it in Chapa. Chapa Mbalala. Chapa Mbalala School, they are my friends. Sorry. Yeah. Saint They are my Kabwa friends. Bushenyi from Bushenyi, I don't know. Citizen High School bajogeddeko, Yeah, Standard Citizen College Standard Sana. Guys. Zana. Students from Mary Hill, Warden, St. Mary's College Lugazi, Standard College, so many schools. Yeah, Musindika. But big up with Send messages, yeah, send messages. Pages zaffe ku Dibash, Yeah. Rona page oba ku The Fuse page. Oh, yeah, page. Support your school. Oyina page. Eh? Oyina page. Ah, eyaffe ya The Fuse, eri Eh, well, you can follow us on Facebook. Eyange, Oh, wait. eyange Facebook MC Fire Moto. Oh, Instagram ah, MC Fire Twesimbwe Moto. bagirabe, twesimbwe bagirabe. Ninga Museveni gye yagambye. Eh. Museveni yagambye tukwate zino. Gwogendayo otya? Museveni yatugambye. Gwogendayo otya? No, tetwalira Museveni tekanga liiga. Eh. Museveni yagambye use these phones. Gwobadde Ng'abantu. nga Nakuze Museveni amaze ekyogera n'enkabula. Smart n'enjegaba. Mukama. Kati Museveni amaze. Now that we're gonna come back in the field to get a musical break. Yeah. DJ Bass, are you ready for the system? Let's go. Tugezako kuba international music. Next time tujja kuba Students tukomawo out there. nga tuba Joseph is complaining We are about playing international, yeah? Joseph Yeah. complaining. Hey, Jose, actually, one Hazy, Hazy, angambe tumubuuzeko kwali. One Hazy Hazy, big up. Hazy. Yeah. Cats News. Joseph, Matisha. Yes, one bamwita Rick Ross, Rick Ross, Chris Brown, Chris Brown. Oluyimba lujjudde basitabo. Chris Brown, abamu ku ba stars abali, and actually what nze kyenayiga, abayimbi abali international like those guys ba micro, I mean ba Chris Brown baani, music omuyimbi waba akubye n'akubako akaseera, alina omuyimbi mulala gwajja n'akima, ate ye na expiringa. Yeah, n'alekera munne. No, n'amulekera space eyo. For them what they do, nti bewa obudde. Bewa Ekyatulema obudde. wano e Uganda, Chris Brown akola album, n'akola music, n'akola oluyimba, nti n'akola album yanyimba nga 12, n'akuba tour. N'akuba All over. tour, world N'asirika, tour. yeah, n'asirika n'ataddamu kukola ki? Kola. Kola n'atwa emyaka nga 2, ate nga tatudde butuuzi, naye nga is working on different projects. So Yeah. nomulaba nti n'akomawo ate mu vibe nani style nga ndala, ng'alekeddemu ono. Ate wano ffe ekyatulema. Tufulumya. Okay. Kino kye bayita all star. All star, yes. Oh, Si kino Bebe no, labayo. Si kino Bebe kye yakola. No, kyetugamba ki kino? Yes, an all star. Naye kyetugamba nti abayimbi babali international balina balina engeri gye bakolamu ebintu byabwe, nti kati olaba nti bw'olaba kati wano e Uganda abayimbi abasinga kyabalema. Chameleone yakikola n'aleeta abayimbi, yali alina okuexpiringa, yasooka abayo space aveewo. Ate asigale ng'ali mu kukola. Ng'alina baleeta abalala, ye nga taliwo, like visually nga tetumulaba, naye yasigala ajja. Naye ate bo bw'aleeta omuyimbi, ate yaddamu emabega n'aleka ono n'ayitawo. Yeah. Nigeria Uganda bakikola. baavu, baavu, bambi tubasabire. Basha kudda ku nsonga. N'enkola y'abazungu ekyukamu yino nti bo abazungu niwe batakoze show nga tagenze kuyimba, Yeah, music. asigala ayingiza Ati balina akasente. copyright. Balina Balina copyright, copyright. online music atambula, okitegeera? So Waliwo olulimi lwe bakola awo, mwalimu ba Juliana, ba Irene Namubiru. Okay. Why was it about waliwo abakyalo something. Eh, nga Bangi batambula bayimba ku mu AIDS, bali bayimba ku AIDS. I know bamisa Kisemakula, I remember that one, yeah. Nze- Ekyo bayita all star. Nze ekintu Bali kyange all kyabaddewo star, kiti. nga mulimu top artist nga bataano oba bana. Tisimanyi. Kyembadde nsuubira n'abakulu bano okukola ku luyimba luno, ndaba buli omu aleta kayimba ke. Uganda baagala nnyo competition. Ekirala baagala nnyo wano. Baagala nnyo ssente. That kind of- Ng'ogyeko nekya ssente, amazima gasigala mu mazima, abayimbi ba Uganda tetweyagaliza. Singa oluyimba lwa coronavirus twakoze oluyimba lumu nga lwavudde e Uganda, nga buli omu ali omu, Nga buli munene ali okwo. Yandibadde anthem yaffe. Kyalikoze amakulu. Oluyimba lwa MJ lwe baddamu. Oh, We are the- we are We are the world, yeah. Hands across the world. Hands across the world. Balikola mu studio y'omugenzi eyatugendako juzi. Aha. Olugamba lwa R. Kelly ndowooza. Yeah. Olwa Kelly nalwo lwali lungi, lulimu ba star, Alakidi kyeyakola aba African stars. Singa Bannayuganda Basta bokka. Bannayuganda bakola ekintu ng'ekyo. Kamiri n'avaayo, Kenzo n'avaayo, Bebe ne bakola Mesach, one song. Bebe, n'abalala Julian Bobi n'aba Wine, Irene ne bajja ne bakola oluyimba lumu. Tubulamu Kyalikoze unity amakulu. eyo, tubulamu Naye essaawa eno unity tuli eyo. mu kuba, tuli mu kuba Bobi Wine, ebigambo ne bijja, ne tukuba Bebe, ne bijja ebigambo, ne tukuba Sama A Pass najja n'ayogera gino, eh? Ebyo ebigambo tebyalinyumya essaawa eno. I would say A Pass kyakola tekiri right at the moment. Ate ekirala obadde Okuba okimanyi- emisumaali, it's not good. Obadde okimanyi, singa twali twakola nga bakoze oluyimba lumwe, osobola n'okulumba gavumenti nobagamba, "I want to support this and this project, ye ntwagala video." Kino project emu ejja. Tuyambe bwe tuti. Naye tetuli organized, tetweyagaliza, tetuli united, tetweyagaliza. Buli omu ali mu kakundi ke n'akola akake, Samasoja n'akolera akake ewaka, Wakolera All Star, n'ogenda buli omu najja n'akola. Abayimbi ba Kumura ne bakola ezaabwe eyo e Kasese ne baweereza. Olaba gundi we yajja wano eno, R. Kelly, yagenda mu buli nsi ya Africa nakifunayo at least one mu Africa, mu America N'ajjayo omwo omwo. nafuna Alikiba, Uganda nafuna Navio, nafuna Rwanda, nafuna Nigeria, one one, nakola oluyimba nga lumu, oluyimba lulaba. Era lwa existing ebbanga ddene Nekola ne lukola breakthrough ate nga lukyakola. ne Bw'oba oluwuliriza nga olwadde amatu, you will still enjoy the peace, yeah? So njagala Oyo music gwe tuzannya, ndowooza mu Uganda takyatrendinga nnyo. Takya trendinga kubanga Reason why? Because no, actually, olaba fire. Edda nange newunya essaawa eno oyinza okumbuza abayimbi abapya ab'e Bungereza nga sibamanyi, naye nga webali abakuba. Way back music wa yali a bit relaxed, nga video bwolaba bannayuganda videos twakolanga way back nga teziri nnyo ku mulamwa, nga si quality. Twalina batono abakolanga quality. By then twalinayo omukyala bamuyitaani, bamuyita nayo omukyala yakoma enaku zinayimba gospel music. Bamuyita Yakolanga nnyo videos ezakabi ne Navio, bakolanga great videos, naye essaawa eno abakola ennyimba ennungi bangi bangi. To clarify that. Amatu gali nnyo ku music wano okusinga eri. Ekiro kye kyatandika bwe kiti, kyekuba ni music takya trendinga wano eno, kyatandika way back mu 20 20 2009. Bano nga twatandika campaign wano eno ey'okwagala music. Awo nga ba radio bazze nga balesa omuliro. Kitandika nga tekyakuba nyimba ziri urban, era abashaija kwaliko nzituka campaign yaliko Jacob Omutuuze, yaliko bano bagayi ba Galaxy way back, nga olaba nti movie industry kyebaga ko ennaku zino goba ziri movie bagazise kyefa ojja nga honorable nga you doing this, eh? Olina okuba mu nekina Uganda somewhere. Bwotaba no bakugala waliwo poster gundi we yafa campaign Kyensobola otandika okubika okwongerezaako music kwekyo, oyo. Ne zino tiimu zituyambye nnyo. Kigambo tiimu ekyajja. Teamwork. No, like team no sleep. Okay, team, yeah, Team, syndicate, simanyi, team Kenzo. Zituyambyeko. Sometimes obeera mu bbaala oba ku TV nti engeri abaana abayimbi bafuna that kind, batandika okucreatingawo group ne bakola esigundi z'emipiira, clubs, nti kati abaana balina that kind of passion, baagala nnyo abayimbi. Yeah, music Tujja nokwebaza abayimbi, by the way, abaleeta pressure eyo. Moses Radio ne Wizo baleeta Respect, pressure. respect. Big up on you, bakola omulimu munene. Bane balaba Eddie Kenzo Eddie Lisa nti Musozi. eyo time eyo twalina abayimbi bangi abato abazze Abato bazze. nga bakuba music kumukumu, ntubawa amatu ne tugajja kuba n'abasajja b'e Bulaaya, which was very good. Rabadaba najja. Bangi nnyo abayimbi bakuba, abakuba by that Peter time. Miles nga Batonics bakuba ne bajja Tonics. nga bonna bato. Ate jjukira by that time nga tulina audience y'abaana abali mu myaka gino gye twalimu nga bawuliriza nnyo music. So ono music yajja ne pressure ne babba obwongo bw'abaana. Naye ng'okusingira ddala Ne tubujja eri mu basajja beeri. Okusingira ddala nebaza nnyo Kamiri, nnyo. Yakola omulimu Yeah, munene. Kubanga olaba Kamiri yasooka okugoba wano Abazaire. Abazaire ebyaddala on record nti waliwo omusajja abamuyita Ne tubalumba Kasiwukira. n'ewaabwe. Bakasiwukira omumanyi. Mujjukira. Yafa, rest in peace. Kasiwukira edda Yagula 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 ne music omuyimbi wange Queen Florence. Yeah, ng'agula album, ng'agula album ya music naye mu biseera ng'agula z'abano bazaire n'abakongo. Kamiri n'agenda n'amulumba namugamba ne album era akoze kipepewo, njagala ogigule. Kasiwukira yalina ente mazina, entebe ezirolinga bwe ziti. Eh, n'akyuka n'atunula eri. Nenyimba bangamba enyimba yazigulanga yazigulanga 20,000. Yamaliriza. Emitwalo ekinene nya ataano. Nga bava eri Kamiri oyo yakomerawo, nga bava eri abazaire nga bajja banonya za Kamiri, n'amugula. Kamiri gwe yasooka okugula was it miliyoni, zaali miliyoni 100 by Kikumi. then, yeah? Yeah. 100 ekya Uganda. Ekya Uganda. Album ya Kipepeo. Yeah, ne batikka nga batikka zino omanyi tipa, nga tipa za tape, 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 tape zedde ozimanyi basha. Batikka tipa za tape Mu 2000 awo. Nga za Kipepeo awo mutandika okuwuliza Kamiliyoni Bebe. Bobby. Gonde ono yani Bafana. Yeah. Bafana nagoba Abajamaika. Yeah, Ziza. Abajamaika teyabagoba, yabagoba ati, yabagoba ati, yabagoba ati Abajamaika? Yabagoba ati anti kale naye mwamugoba. Yabagoba bwati. No. Oba yabagoba ate nga naye mwamugoba. Ziza, Ziza, Magic Empire. Ebyaddala. Yagona mbuulire. Enyimba bbiri ez'Omujamaika ezikuba mu Uganda. Bangi okumanya nyingi sizisobola zigamba nyingi. To clarify that, Naye naye to clarify that. gwogamba yabagoba ye nga naye mwamugoba. No, amazima gasigala Amanyi ge mazima. gakomawo. Amazima gasigala mazima. Kiriwa kiti mu Uganda. Mu Uganda Ziza Competition gye tulina aba Nigeria. Dancehall, dancehall music, dancehall music owaba Jamaica ebyaddala. Ebyaddala. Game eno yagikyusa on record yali Bafana, yateekawo ekitaaliwo. Yagala abasajja be bakubanga bali eri ng'owulira Yakyusaamu naye teyabagoba. Yabagoba. Yeyabagoba nte nga tukyabawo amatu. I'm saying yabagoba. Ya, nga tukyabawo amatu era Tukola, tukuba music wano, tukuba Jamaica, tukuba era naliko ne final. Anti my complaint is one. Naye nga akinga. Ye yabagoba nga mwamugjako amatu gammwe, yabagoba basajja abo, eh? Siza, omanyi music industry bana eri bwe. Omuntu ajja kugamba nti yagwa. No, Naye ate teyagwa. weerabidde ennyimba ze yayimba. Teyagwa Bafana. Muvugamba nti yajjawo abasajja abo, naye ennyimba ze yayimba ozeerabidde. Badman Bafana. Bale numenya abe mambe. Engoma yo ogimanyi. Ate saawa eno Bale numenya abe mambe. Wagiwulirako eyo. Wagiwulirako eyo engoma. Bale numenya abe mambe. Brian takyayimba. By the way, Brian, amazima ga Brian gali Basha ogenda kuyimba akayimba ka Brian. Tuyimbye akayimba ka Brian yazaalibwa leero, naye mwazaalibwa mu mbeera mbi, quarantine. Wazaalira mu kiseera kya corona, n'omukazi n'oba ozadde omwana essaawa zino mutuma corona. Olina mutuma corona, tewali kirala. Mutuma corona. Yeah. Shout out these universities ababaddeko omwana. Soko lindako university bashi. Soko lindako university zisoma, nako zisoma. Ngambira Jose, Jose okuva e Makerere oba osomesa ennaku zino. Jose, lecturer. Mukati waffe. Lecturer. Lecturer, musomesa masekyo. Jose Sara, mugambe. esite. Jose mugambe message njirabye. Jose message njirabye. Yasooka ku show. Naye Kwali. sindika ne mobile Mugabe money. yasooka ku show. Yeah. Saawa emu dakiika ttaano mu Aba munaana. yataddeko dda. Jose sindika ne mobile money ssebo. Omubazi w'ebitabo. Big up on you, Marjorie, wamma gwasinga. Big up on you, Kubuzizaako. Ffe tugenda kubata, tunatera okubata. Omanyi kati saawa eno industry eri seized. Tewakyali mawulire, tewakyali bivvulu, so tulina bagamba ebyo ebiriwo. Ekikulu kwekuuma, kozesa sanitizers, oli azi sterilizers muzikozese, naba mu ngalo, gloves muzambale where possible, Muwe distance. mask muzambale where possible. Tetwefuuyidde Wano dda. twanaabye dda. Yeah, twanaabye dda. Oba oyingira ku church, oba oyingira mu church wansi ng'oyambuka ku TV, osooka kunaaba. Bw'oba muyimbi olina okujja ng'olina gloves, ng'olina ne mask. Yeah, protocol erina we tugikola, of course. So twagala bagamba mwekuume ekimala. Eno season wenaaba eweddeko tujja kuddamu tudde mu bulamu buli tekyali bivu, tusiiba waka. Nze sikyatambula Kampala namudduka. Sitambula. Namudduka era ninze soda amale tuvuge tudde eka. Kyeninze kyokka. Embeera tabako ennaku zino. Red By the sijja way, musobola. babadde nkyagamba, abaana b'e Makerere university zinzinyumira. By the shout out to Nicole Makerere, shout out to Joanita Makerere, Mengo, University kyeyina St. Lawrence. Aya, bashi. Nibagamba abamu Bashi, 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 aya. KIU balina ku baana. Ddamu kibuuze. KIU. Ddamu kibuuze. Nkubuuza university kyeyina Erina ku abawala baana. abalungi. Abawala abalungi. KIU erina abaana. Mubs babi. Egye muzungira. Mubs mwerwaneko. Nagawa. Mubs, yeah, Mubs abaana basi balungi. Abekundi- Mumbuuze. Kyambogo. Mumbuuze kuba zatero bayita mumbuuze. Kyambogo. Kyambogo. Mumbuuze. Ah, kati goli olimbawo. KIU. No, no, wa institute. KIU, serious. Ono wa institute. Ezaawa institute zewa ezaawa baba. Ono wa institute. Awo tuyitawo buyisi kukyalawo. No, abaana be KIU. Gulu, Gulu have a sister of mine ali Gulu bamuyita Lynn. Yeah, Nze mbadde obudde mubatumire, mbadde obudde, it's okay, mubatumire. Sajjane Lynn. Gulu University naye wakomyewo kyemmanyi oli wakati oli wa muzeeyi. Weekuume bash enwero eno gye bakuwa gundi retake wano waggulu. Ndejje. Ndejje. Bamu- Ndejje. eyawa, Bash ey'ebbomba eyo wano. Bash yagenda ku university nakunyumiza. Eyawa. Eyawa naye Ndejje. Ey'Ndejje wano branch. Nasomayo wiiki, yasomayo wiiki 2, akyali wali wa Baker. Yasomayo wiiki 2 ng'agenda naye nga adda mu kusala music ng'asoma n'awagadde n'afuna retake. Nkola computer science naye obuzibu ate nali bye basomesa nga already mbimanyi. Nija kukozesa I was so retake intelligent ng'obimanyi. Nengamba baleba nga nina bye mbabuuza nga tembo kitegera. Okay, tugenda kusibula. Actually, Kumra Events yangambye ayagala basayininga gwe ne Bash mutwegatteko mu tiimu. Kyakabi. Tuli bubya signing emu eno season. Tu- Kati ah, tuli eno ba eno rice. season embi baba. Tuli ba rice Tugenda Kumra. kujja tugenda gende Tuli Kasese, omusajja. So tuli tugenda gende omusajja. Kasese ne tugenda genda ne Daddy Andre, ndowooza ne Fit Maika, DJ Bash ono nange n'abayimbi abalala. omusajja. Maaso awo. So Nga bino Nga bino biwedde. Biwedde. So signing Naye ejja Kumra Kumra. signing, Kumra yagambye agenda basayininga Kati nga buli omu. embeera. Signing yakakadde buli omu Eh, buli mwene mwezi. tukakkiriza. Basolirwedde kakadde buli mwezi. Eh, mwene embeera. Kumra Events. Akwata bokka. Mwene embeera. Kumra tusayiningire. Kale ayimba kayimba omusajja tugende, muyimbire Brian tugende. Yimbira Brian tugende, eh. Samasoja birthday ya musajja. Yimbira omusajja tugende, gwe tuve wano, eh, gwe abayimba ha. Bride promoter. One, two, three, tugende. Happy Birthday birthday to you. Ah, jangu wano, jangu wano, jangu wano, jangu itawo, jangu wano, yangu, yangu, tugende. Tukaddemu. Tumuddemu ng'ali wano. Tuula wano tugende, tuula wano tugende. Yimba. Jankulere, jankulere. Jankulere. Bamulere. Jankulere. Yimba tugende, yimba tugende. Happy birthday to Brian Samasoja, buli ebisigadde bibyo taata, tuvudde wano tute. Big up on you, meet again bro. Gronda MC is my name, mutono wa Chabazinga. MC. Twende sasa, we meet again. Shall I